pentru ceea ce colocele de amici. Sunca de toarce în abioate, la noua nouă ce mire ca. Pe la mediu sunie, la video bere posanite. Pe la opa ca se, la muca ma vaua apure. O coagare miciu, ceea ce colocele de amici. Sunca de toarce în abioate, la noua nouă ce mire ca. Naye okutya Katonda wamu n'obutayaayaana ge magoba amangi, kubanga tetwaleeta kintu mu nsi ate era tetuyinza kujja mu kintu. Bwe tuba n'emmere n'ebyokwambala, ebyo binaatumalanga. Naye abantu abaggwamu omwoyo olw'okugaggawala batera okugwa mu kukemebwa okwa buli ngeri, omuli okwerabira Katonda n'emitego egy'okwegomba okubi, okumalamu amagezi, okwonoona omuntu ne kumunnyika mu kubula n'okuzikirira, kubanga okwagala ebintu kye kikolo ky'ebibi byonna. Anti ayagala ffeeza, takutenga ffeeza. Naye ggwe omuntu wa Katonda, dukanga ebyo, ogobererenga obutuukirivu n'okutya Katonda. Okwagala ebintu kye kikolo ky'ebibi byonna, sunga tetwajja nabyo ate era nga wano we tubireka. Era n'ebyofunye nga bibyo bebe kusaanidde, era opakase nga mukama bw'awa akuwe. Okwagala ebintu kye kikolo ky'ebibi byonna, sunga tetwajja nabyo ate era nga wano we tubireka. Chikoro chere ya miki.
twajja nabyo era nga wano bwe tubireka era nebyofunye nga bino bwe tusaalidde era opakase nga mukama bw'awakuwe tukwagala ebintu ennono y'obutali butukuvu obutaku ebintu by'esseeno ekikolimo ebigwe bikusa I'm gonna need you.